Ndi filmmaker, producer, ndi general secretary wa Uganda Film Association. Era ng'olwaleero tubadde wano mu kkooti y'e Mengo nga tugoberera omusango ogwateekebwayo mu mukozi munaffe mu industry, Jean Rose Nami, oguli ku corporate infringement, nga waliwo abaali ba distributing film ze abazitunda nga tebafunye lukusa okuva ewuwe nga ye nannyini. So kati naateeka omusango mu kkooti. Kati olwaleero tubadde tuze tulentula ez'enjawulo, naye olwaleero kubadde kuwaayo obujulizi obwa oyo akulira fayiro, owa police officer akulira fayiro, abadde akola ku fayiro eyo ayitibwa IO, era n'aleeta obujulizi n'abuwaayo mu kkooti, n'alaga engeri gye yasangamu, gye yafunamu amawulire, gye yakuŋŋanyamu amawulire, obujulizi buno. So olwaleero kye tubaddeko mu kkooti era buweereddwayo, nga interrogation kuwaayo obujulizi obwo ekyagenda mu maaso, era nga kkooti lero eyimiriddemu olw'ensonga nti tutudde obudde buwanvu, ate nga n'emisango gibadde mingi nnyo mu kkooti. So omulamuzi atudde ebbanga ddene paka n'agamba nti omusango guyimirizza, then tugende kuddamu olunaku olulala nga 31 July omwezi guno. Kye tuzaako tugenda kuddamu era kwongera kwagala kujja kuwulira bujulizi, kubanga omusango guno mukulu nnyo, nti kkooti buli lwewulira obujulizi buno ereetawo kwegamba ereetawo okulungamya okulungi n'emisango egiddako
nabano benyini abakola emirimu gino okuba nti nno kkooti yekebera okulaba nti tokozesa bintu bino bw'onoobikozesa mu bukyamu kkooti ejja kkuzuula kati kyovola nti kkooti ekola ebintu bino nti ne bw'oneewala nti ebyo ebintu tebyali byange ondeetedde bintu birala ezo firimu sinze nali nzirina kkooti kyeriko ssaawa eno kukola thorough investigation okulaba nti ddala ebintu bino byali bibye okakasa nti bino ebintu byali bibye bw'obanga byali bibye so, kakati kyetwagala kugamba nti kiyamba industry tieside zonna kiyamba ba producer kiyamba ne ba distributors okuba nti bakolera wamu eno bagifuula ebusiness baleme kuba nti balowooza nti balwanagana kyekyo y'ensonga y'omusango Gold Vision Films maze emyaka egisukka mu kkumi nga nkola firimu ndi producer naye kibadde kinnuma nnyo okuba nti abantu tubasanga ne firimu zizaffe nga bazitunda mu bumenyi bw'amateeka nga baziraga mu bumenyi bw'amateeka nga amateeka ga Uganda tegalina we galabikira mu ngeri y'okutuyamba naye olwaleero wateekeddwawo enkola nti tulabyeko nti abantu abagambibwa okuba nti bakozesa emirimu gyaffe mu bukyamu basimbiddwa mu mbuga z'amateeka era nga poliisi enoonyereza okulaba nti byatambula bitya nabwe kityo njja kukubiriza ba producers nti buli lw'olaba omulimu gwo nga gukozesebwa obanga gulagibwa obanga gutundibwa mu ngeri emenya amateeka teweetuulako genda mu kkooti ojja kuyambibwa wabula ekiriwo nti fuba nnyo okulaba nti obujulizi bwo bukuŋŋaanyizibwa bulungi nnyo osobole okuyambibwa mu kkooti ng'obujulizi weebuli nabwe kityo njja kukubiriza baproducer abalala okufuna ekyokulabirako ekirungi tubeeyo ennaku z'omwezi 31 omwezi guno gwennyini omwaka guno gwennyini mwebale nnyo mwebalire ddala nyumirwa amannya nze Kayemba Edward nga ndi mu film industry nfunye okunyumirwa olwaleero okusinga kate bulijjo kubanga olwaleero baleetedde ddala ekinyusi tuleese omujulizi asinga nti ono yeyagenda n'akwatira ddala atuuka ku gulawundi amanyi ekiriyo omupoliisi oyo IO buli kimu akimanyi neewuunyiza nnyo omuntu mu kkooti looya waabali okubanga akyalina n'ebibuuzo ebikwatagana ku gundi ate ng'ayamu yasaba ebiweereddwayo kkooti erina ebintu byeragidde biddeyo wa IO ate oli n'agamba nti babimpe babiddize ababbi kati obwo obubbi obwenkukunala bayizawe tugenda kutambula buli wamu nga tulondoola kuba kino kkooti kyetulaga etulagira ddala nti omulimu gwe tulimu mulimu gwaffe guyimiridde tewali kutubba eraga nti etutambuliza ddala ku mulamwa ogw'okunoonya omulimu gwaffe oguyimirizaawo mu ggwanga firimu ffe gye tulyamu kati ababbi bonna bonna tulina obbanoonya tuli basanyufu era 31 tukomawo tukunga bannaffe bonna mu ggwanga omulimu gw'okutubbira ebintu byaffe bye tuyiiya tugutwale mu maaso tubakunga mubeerewo nga 31 tubeerewo mu bungi tulaga amaanyi Tibalias Ronald President Kyengera Film Council nkowoola baproducer mwenna okujja kuba kati tutuuse ku kinyusi ng'ennaku z'omwezi 31 mwenna mujje tusobole okutuusa ensonga eno wetwagikola ki wetwali tuyaayaanira era olunaku olwo olwa 31 mwenna ŋŋenda kuba mbalinze tetujja kuzikiza mpaka kwasembayo tulina olwana tuteekamu sente zaffe nnyingi kyolina omumanya era abatwala firimu zaffe bakitegeere fe ogenda okuva ku senti nga tewali akubanja yaddeebi oteekawo sente za kaasi ye n'atwala mu kompyuta n'asala busazi n'asala in fact tulina obusungu akatalekeka amazima gani nti mukama asaasidde nti ne jjaaji yennyini akiraba kkooti ekitala nsogenanga ekiraba era mwenkanya kyotalabanga era mmwe abatubbira firimu tuli ba firimu meeka tumala ebbanga ddene muki mutale nga tukola netukola netukola nemwe nemuvayo nemwagala okulya ebyobwereere mbabuulira ebigambo bino mmwe mujja kwatwako ate mukyalimba era balowooza nti munaabeera ku byaffe ebyobwereere no way mujja kukwatibwa erinnya
Nankezi Saidat ndi muzanyi. Bazanyi bannaffe. Abatasobola kujja kye mbagamba mwongere okutusabira. Mutuufu kiruma okola ebintu byaffe ne tutafunamu. Naye kati Mukama tusaba atukwatireko ku luno nga asatu mu lumu tulabe nga tuwangula ekintu kino naffe tweyagale. Sigadde nze Nankezi Saidat. Nga tukoola ba filimu makers mwenna gye muli. Nti ensonga eno teriiko kya sekinnoomu wabula kikwatagana ku ffe ffenna. Twekubira omulanga kubanga copyright eyamba ffe mu content gwe tukola. Tujja gaana okuvaayo twesule gwa Naggamba naye nkya bw'onoosanga firimu yo gy'okoze omwana wa library agikozeemu kopi oba agikolerako ssente naye nga gwe nannyini content tonaba kugiggyamu yadde ebibiri kijja kukulumira kijja kukuyisa bubi ne bw'ovaayo n'ojja ne tukwasiza wamu ne tukwatagana n'aba Lord's Corner tugenda kuyambibwa ne gavumenti ejja kuvaayo esobole okuyingira mu nsonga zaffe eza copyright. Kwange essaawa eno ensonga gye tuliko. Sijja kwogera bingi, nsigadde nze Kaweesi, Director wa Ancho Entertainment Film Productions.